nga bakubira muwala. Why? Waliwo one opportunity. Anti omanyi Bobi Wine kati ayocha yaliko. Ugenda kugagga walo, ugenda kufobu gagga. Ntichichi, nti ayagala show one. Mkazi watu nga azambali la kumugongo nga answanga vaji ya va. Avea mstate indala. Nga jadubai nga meetinga Bobi Wine. Nga Bobi Wine ya mugamba njagala show. Njagala kulumi ya bayaye. Njagala kulumi ya babebe kuru. Aba sigade Kampala baka milioni mbarage. Tinze katindi international. Unojitegeka. Tebeleza fetuli kumuntu tuloza ayagala kuchusa guanga. Na ya cha competing angomu yimbi. Era ayagala show. Ezimu awula kubayimbi abalala abalieka. Umuchara nga mugamba ati yes, I can do that. Na yono okuba showmaker. Nga mugamba ati Saagala ebyo bya show nyingi nga ba Spice Diana bye bakola wano. Ba Shiba, ba Kingisa. Nze njagala shemu nge ya Bana Boy. Mumuchara nga ndi okay. Kakati tukole tutia. Nga mugamba kuatagana ne manager John. John ye manager wa Bobi Wine. Omuyimbi. Lubongo ya ye manager wa Chagulanyi politician. Ngomuchara John ya mugamba. Abuza John tukole tutia. Nga John ya mugamba katirate syndicate deposit. Tutandiko kutegeka. Ate kati president kakonye mubuli kimu kiwedde. Nga bawukana ngona leso ono beya kubirone simu amugambirawo nti nze mpa nze nzija mu diru mazo kutusewa presidenti nti ate kiki nti njagala nze bibiri ebya dola. Omukyala nga amuwa sente. Nga atandika kunonya sente bwazifuna eza depositi nga akubira John manager. Nga mga sente nzifunye. Ebyo bye tuogerako lizi bya May tulimu October. Nga manager John amugamba nti abo bofunye sente ziwoyo gai gwe twali naye ajja zimpereza. Nga mukazi wattu akwata sente nga aziwaayo. Depositi nga gwa. Kati nga bagamba aha tutandika okulanga. Ntandika okulanga nga bamugamba tandika. Ng'omukazi atekayo posters. Mm-hmm. Posters bwamalo zisayo bepa. John nga amukubira manager. Nga amugamba kakati omanyi. Tuwade tufunyewo. Awa Bobi Wine sente. Enyingiko kuzizo. Ne Bobi Wine agambye ndi nawe tajja kujja mu business kubaggo wasose na yetwaga ayagala okole nono omupya nejukira mu mateeka tekikirizibwa promoter wabaku wa descent nozikuwata kati tusobola kuwata za muntu mulala kukivulu kye kimu bagenda gavana batya sente ku mulyango ostegera Chari badenti, oli mumubukinge ewalala. Nze ntegeke Dubai, ngabe mwangamba, then ya tegekoba Sharjah, oba tegeke whatever, Abu Dhabi. Kakati, nga John ya mugamba, nze munange bie vyo, nze nkugambie vya president, vya ngambie vya nkugambie. Mm-hmm. Webe ereremu. Ebi ntwe bie chiyai. Omukazi ngalinda. Kubaye yabagamba nze sigenda kutegeka na mulala. Chokate ne sente zoli ne bazikola ki? Ne bazilia. Mulili omululu ogulia. Ukati bano bakwase gwanga lizi. Liba kwase olabe kofazi za gwanga bwezi. Obazi nasigala mu wadde olupapula. Kati bano omukazi alabe ennaku ziggwayo. Mm-hmm. Ekivulu techi happening. Tebanyega. Tebakola kiki. Agenda kuli ababo bali mu South Africa.
ate bwe batukeyo nga bagamba nti bajja Dubai mu kivvulu ababuuza kivvulu ki ekyange ekyoli ndife tujja Dubai kati olwo mukyalo ono bamu disconnecting mu kitawe bogera n'oli omulala gw'olabye yabadde ategese ekisaawe kino kubanga baalina okufanalizinga ekifo ng'abakubira bagabane saagala kussa ssente ku kifo nga temumbuulira ki kigenda maaso nga tebaddamu masimu tebanyega kyokka awulira balanga bajja Dubai konsati bagifudde sebona ya charity kati kijja kitya omukyalo ono ye bwe yalaba nga ono atandise okulangirira Dubai n'agenda mu bekikwatako n'abagamba nti oyo muyimbi ajja ye yamuyita namuyimbi si kuba teyagula pulezidenti yagula muyimbi namusasula ssente zange n'obukakafu bubuno ng'alina okunyimbira naye mukubira takwata ataalanga nti ajja Dubai kuyimba nsaba munyambe because yabakubira tebakwata nga kyayagala okubagamba nti nze munzirize ssente zange ze nabawa miliyoni 10 nkiveemu kubanga yatuuka n'okugamba manager John nti oli yabawadde ssente mmeka nti yatuwadde miliyoni 15 nabagana nange muzimuddize ku 10 zange nyongereke 5 nange mbenga mbawadde 15 nti ateka kati president yawa yayagala 2-5 15 zoli ne 10 zo si za 2-5 ateka kati gw'oyagala ate muzza mu ebyo namugamba nti nedda tebikola bityo ssebo nze zange muzinzirize mukolero oli nkitadde ne bamu blockinga completely omukazi n'abulwa ekyokkola nga kyalina okukola kugenda mu mateeka kuyimiriza kivvulu bamale kumusasula ki ssente ze era ono ategese agenda okugenda mu bobuyinza okusaba ebiyinza okukkirizisa ekivvulu kino olwo ekyabateesaamu kyalite eno nga bamanyi nti ono omukyala bwa blockinga bw'oba otegeka charity concert teweetaaga license era Bobi Wine teyeetaaga performance visa kumbe si bwe bikola agenda okutuukayo nga byonna bigaana kyokka ate tasobola kugamba bano nti ebintu byakoze eki byagaanye nga batandika kutunda ticket ticket babadde bazitunda nju ku nju dduuka ku dduuka kiyumba ku kiyumba ne ku train station abantu ne bagaana okugula ticket kubanga abamu babadde bamanyi sitoole y'omuwala kakati Bobi Wine ekivvulu ne bwe kibanga baali badde bakikkiriza abadde tasobola kuba kivvulu ekyo oba kisaawe ng'ayimbira Butebe kubanga omukyala yakimanya nti tebalina we bajja kufuna hall okujjako nga bagenze bweru outdoor ate Dubai nze ntegese ebivvulu emyaka n'emyaka wano tewaliwo bantu basobola kujjuza kisaawe tubassa mu mabaala agalimu ne kawunta gw'ogambe nti obateeke mu kisaawe bagenda kuvaawo anaabatikka kuva Uganda kyokka jjukira omukulu ayagala kkuba so eyenkananga eyabba na booyi bannange bannayuganda muzuukuke bannayuganda muzuukuke ono omukyala yategeeza butegeeza poliisi netegeeza immigration naye oredde ono yaditeiningiddwa okuliriizinga ssente z'omukyala miliyoni 10 kyekyamusibizza oba kyekyamukwasizza naye ne show yabadde tegenda kubeerawo what lwaki bannayuganda mu buguyazibwa okutuuka ku ekyo